Miiro alina omuntu gwe yayimbye naye simumanyi, naye nako kayimba ke kapya. Kale mbaniriza program Sumulula amakya g'olunaku olwaleero. Tuli mu kitundu kyaffe kyakubiri era kaseera kabeera kakaama. Twagala kubaza bannaffe aba Arapex Tile Adhesive, abatunda seminti oba tabula ekirungo kya adhesive ate ekisiba tiles. Bw'oba otuuse mu kaseera ng'oyagala kusiba tiles, kozesa ekirungo kya Arapex, kigenda kukuyambako osibe tiles zinywere wogenda okuba nga ate ozisiba. Genda mu hardwares zonna mu ggwanga obeere nga ate ozifuna. Mwe ba tilers yonna gye muli mu ggwanga, abagagga, bannannyini bizimbe, of course adhesive katale kwali mungi nnyo, naye wa Arapex bw'onaamugezaako ojja kukitegeera nti omulala gobadde okozesa adhesive naye alabika si adhesive kimala. Kale genda obeere nga tewefunira Arapex Tile Adhesive. Simba Automotive be bakuleetera pikipiki ya Yugi Boss. Pikipiki eno eya Yugi Boss egenda kuba nga ekujja mu bwavu. Bakitegeera nti akasente ebinaku zino katono, tosobola kufuna sente zigula pikipiki omulundi gumu, ne bagamba nti kabagikuwe ku kibanja mpola. Kyogenda okukola, ofuna 700,000 nebbaluwa ya LC n'endagamuntu yo, abakwemira babiri n'endagamuntu zaabwe, n'ogenda ku ofiisi zaabwe ez'enjawulo. Balina ofiisi wali eKamwokya opposite City Oil, osobola okuba nga tewefuna pikipiki eyo, oba osobola okugenda wano mu Ndeeba ku kizimbe kya BMK, era still n'ofuna pikipiki eya Yugi Boss ate nobeera ng'osasula mpola mpola. Kale genda obeere nga tewefuna pikipiki eyo. Kale Kids and Love Daycare and Kindergarten, essomero eryazze okubeera nga teribangula omwana okumufuula omuntu ow'obuvunaanyizibwa. Kids and Love Daycare and Kindergarten lisangibwa bwe bajja opposite Kevin House. Bagamba twalayo omwana okuva ku myezi 18 bamusomese. Bagenda kukusomeseza omwana, bagenda kukulabiririra omwana nga bwe wandimulabiridde. Ate bagamba nti balina n'emmotoka esomba abaana okulinaana ebitundu awo ebyebwebajja. So abakuleko ku namba yaabwe ey'essimu otegeere ebisingawo, olabe n'engeri gy'osobola okuba nga ate omwana omutwala ku Kids and Love Daycare and Kindergarten. Awo nno nawo nga tuvuddewo, nja kuba nga ate nkutegeeza ku Freeman Hyper, Fabulous Freeman Hypermarket. Ono semaduuka asangibwawo ku Namirembe Road. Bagamba nti gendayo beere nga ate ogula ebintu byonna mu retail ne mu wholesale. Freeman Hypermarket bagamba nti semaduuka yekka eyasigadde mu kibuga Kampala okubeera nga bakuwa ebintu eby'omutindo. Bakuwa ebintu okuva mu by'omu kisenge, eby'omu kiyungu, eby'omu ddiiro, byonna nga obirowooza. Kati balina ne restaurant. Mu abali mu kibuga awo ng'onoonya abantu bosobola okuba nga ate ogenda okulya, genda mu Fabulous Freeman Hypermarket ate babeere nga ate bakutuusaako bye weetaaga okubeera nga ate ofuna. Kale mukama k'olunaku olwaleero, abasajja ennaku zino enjogera y'abasajja eri nnyo nti abakyala bayaaya, abakazi bayaaya, abakazi babbi. Nosanga oli nagamba kikazi kyanziba naku, abakazi bekampala, abakazi babbi, abakazi bayaaya, bikoze bitya? Yeyeyeyeye. Musobola okubeera nga muli batuufu to a certain extent, naye ate musobola okubeera nga muli bakyamu to a larger extent, to a smaller extent. Musobola okuba nga muli batuufu lwa nsonga nti omukazi lwaki obeera ofuna sente z'omuntu n'omubba? Eh? Lwaki nkuwa akasente kange ak'ekinaku nenkubuulira mu bintu byange, n'oli akasente kange ate ebintu byange n'otabiconsidering? Oba mubbi. Oba mubbi. Lwaki nzija mu bulamu bwo nemba nenvuga layini yange nga gyenvuga olabayo, era nga buli wenzija ekisajja kiri mu kunkwana, nga buli wenzija nenkuletera ebyokulya, buli bwenzija nkusindikira airtime wabwerere, buli bwenzija nkulekerayo ekyebiri, nkulekera sente? Nze atali muganda wo, siri wa nnyoko, siri mukuza, siri mujjwa, sina kyendi gy'oli, naye nga nkuwa sente zange, naye mmala mala obikuwa n'ogamba nti nze simanya, bulijjo mbadde manyi abimpanga kyaliwe. Oba ontegeera? Ebimubeera babbi. Tolya sente za muntu nga totuuse kyayagala ekyo, naye kikyali mu smaller extent abasajja, lwa nsonga nti ebyo bye muli mu kukola waliwo bannammwe ababikola ne beera n'okulabira nti baabikola. Nga tuvudde no byokujja wano okunyumya, okwogera, okunyumisa show, omusajja asajja gye bali eyo n'abaako gwe yawa emmotoka, aba atuddeawo n'agamba kati nno ajjukira ku kyajjukira ku mmotoka emuyitako nga ka Audi kampise, jjukira nga eyagula Audi. Olwo n'abuuza omwana amubeera ku ttaano, gwe ka Audi ke twagula twakawaani? Nti anti boss wakawa kiri ekiwala ekyo. Ei, okimanyi namuwa emmotoka, nga olwajjukira nti yagaba emmotoka. Waliwo omusajja agaba ssente ku ssimu neyeraba n'okulabira nti alina gwe yawa ssente. Kakati gwe oweekutte okoze ekintu abawala kye bakola mu mirembe, gw'okikoze naawe mu mirembe, naye nga tosobola kiwulirira mu mirembe. Kikyengezaako okuzimba nti kyandibadde kya buvunaanyizibwa ekifo ky'okuddamu abakazi bayaaya, abakazi babbi, nosigala mu lane yo. Kati olaba eno waffe gye tuwangaalira nga Saimo nvuga booda, bwengwa ku mukyalo oyo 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 owa woteeri atunda emmere, omukyalo oyo atunda edduuka, nentagalira awo, kizibu nnyo awo okugamba nti muyaaye, pozi nga nabo babuuse. Naye kizibu okugamba nti muyaaye kubanga ndi mukutagalira mu lane zange. Naye bw'obuuka n'ova wookolera n'ogenda waggulu eri, omwana agenda kukulira sente nga ye alowooza nga bwali ezizi, bwabadde ali endala, naawe ozze n'ezizo, era agenda kuzirya nga bwaziri eza bulijjo. Kumbe gwe okutta akasente akabadde akasukulubiziza abaana okataddemu, okimanyi nti komaze omuwa ekyetaano kyo tokigabangako, kiwedde. Kumbe omwana omuwadde 5, ng'ezeetaano bazimuwanga zamafuta. Kumbe omuwadde 5 nga aki bamuwaza airtime. Kakati gwe omuwadde omulowooza omuwadde bulamu, oba okitegeera? So nandirowoozeza nti ebiseera ebisinga okwewala ekyo, ono muyayi yanziba, nemutandika buli omu muyita malaaya, buli omu nemutandika obatuuma amanyanya. Tusigale mu layini yaffe, mu lane zaffe, kubanga mu bulamu eno gye tuwangaalira waliyo omuntu ng'onoonya akakadde kamu kukola bizinensi, nga omusajja akakadde akonoonera mu bbaala, ate ng'atadiibuuda kubanga asigala mugagga. Naye gwe bwekakwata nokateeka mu bbaala, ojja bba okadiibuuze. Kaakati gwanoonya akakadde ka capital, bw'onaatandika okukola ebyoli akwata akakadde n'akonoonera mu bbaala, kkiriza obagaana, oyo gwokataddemu singa amaliriza nga tatuukiriza kyoyagala, ojja muyita muyaaye. So buli omu mbadde nsaba nga tugenda mututuuka mu makkati g'omwezi guno, buli omu manya ennaku yo. Bw'omanya ennaku yo, kijja kukuyamba okumanya engeri gy'okwasaganyamu ebintu byo. Togenda towalampa madaala gy'otaasobole. Buli omu sigala mu lane yo, omanye nti nnono gwenfunye we muteekamu ekyebiri kye ajja kukuba enduulu, kubanga ajja bba omutaddemu nnyingi. Oba okitegeera? Kekamaka olwaleero. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe, kati wuliriza akama.